bwetaavu nze sifa yani ali mu ofisi mujje tukwatagane tukole bye tulina okukola baŋŋambye oluguudo lw'ebbajjo teruyitikamu tujja lukola sabo basebo kamalirize nga tusiibula mukama wange nga tusiibula mukwano gwange eyansinza mu kitundu kino. Waliwo omusajja yali jeno nga bamuyita Alexandria yaleka ekiraamo kino yagamba nti bwe mba nga nfudde njagala abasawo be baba basitula keesi yange. Bwe mba nga nfudde njagala keesi yange mugikole ng'emikono giyitamu erudda n'erudda. Bwe mba nga nfudde njagala ebyobugagga byange ebiriba bisigaddewo mugende nga mubimansa ku kkubo nga muntwala okunziika. Yali ategeeza ki? Muwulidde wano obujulizi nti omukulu tewali watagenze kukola ki? Kujjanjabibwa wonna. Era omwana ayogedde nti okujjanjaba kwonna kwe yali yeetaga yakola ki? Yakufuna. Naye Mukama yekka yalina ki? Ekyenkomerero. Era abasawo n'obukugu bwabwe batuuka bwe bakola ki? Bwe bakoma. Era taata olunaku lwatuuse abasawo ne bakola ki? Ne balemererwa. Emikono gino n'aga nti mugifulume emabega wa keesi kuba ku nsi tewali kye tujja nakyo, tewali kye tuddayo nakyo. Bino eby'okuwalaŋŋana, muwalaŋŋanira ebyobufuzi, muwalaŋŋanira eby'essente, muwalaŋŋanira eddiini, byonna byawo wano ku ki? Ku nsi. Bw'owajja bw'ogenda okukola ki? Okugenda. Nze bannange bannabyabufuzi bwe mubanga muzze okunziika saagala mwogere nti oba gundi yamuvuma oba yakola ki? Bwena tuba twayonga ebibya wano bya ku nsi bikoze ki? Biwedde. Mundeke ngende bulungi oba Kitange Katonda nziremu ebibuuzo byagenda okukola ki? Okumbuuza. Tewali kye tugenda nakyo. Bya bwereere. Tuwalaŋŋanira bwereere. Tuvumaŋŋanira bwereere. Ebyobufuzi ne bitukyaya. Tuyagala kulaba ku munno. Tuyagala ku ennaku zino mulina n'omuze nze sikukola amazzi bw'ogampanganywa oba olina bye wataddemu bibyo. Mugenda n'amazzi mwe mutya okukola ki? Okubawa obutwa. Lwaki otya omunumu gw'otudde naye? Ebyo byonna byabwereere bannange. Ebintu bye nze bwe nawona olunaku olwo olwa Juni olumu bwe nalabira ddala nga nti ono Mukama yansesemye sinze si kirala si motoka gye nalina si bumanyirivu naye Mukama yekka yakola ki? Katonda yekka yamanyi bwe twajja, yamanyi bwe tunaakola ki? Etugenda. Ebyokuwalaŋŋana n'okuvumaŋŋana bataata tubireke. Ennaku zino tubiraba ne twali tutabisuubira biveewo. Ensi yonna it's so big for all of us. Omuzungu bw'agamba. Bannange abaana maliriza. Tetulina District Service Commission myaka tugenda mwaka mulamba tuli mu kwerumaaluma. Bannamukono awo tuveewo. Bannange tuli kumpi n'ekibuga. Bannaffe batambudde bakula ffe tuli mabega. Buli omu abuuza ki ekyatuuka Mukono? Ki ekyatuuka Mukono? Sente tuziweereza. Mukulu nkoyo sente tuziweereza so zijja. Kakati lindako omukulu ejjingi eyo okutuusa lwe bo bennyini lwe bababuuza nti Mukono eyo teriiyo muntu gwe muyinza kuwuliriramu ne mutuula ne mwogera. Bagala twagala Katumba. Etutula mu koolini awo emirundi egyawera era okukakkana nga bombi bategeeraganye ekizimbe ne kitamenyebwa gavumenti n'esigalawo. Omukulu ono omugenzi ono omusiima kyabadde muntu akola ebyobufuzi eby'ekikulu
simuwulirangako ng'avuma muntu, simuwulirangako ng'avoola muntu, naye ng'ate abadde wa kibiina kiri ekya DP ng'amanyiddwa. Ndowooza Mukono muno ba DP bemanyi bakakongoliro mulimu mukulu Sebagiro n'omugenzi ono, naye nga tekiŋŋaana ze genda waabwe nenywa caayi ne tutuula ne twogera ku development y'e Mukono. Era ndowooza enkulaakulana y'e Mukono ye abadde agirabira waggulu w'ebibiina nga ye ekikulu Mukono kyekyetaagisa okukulaakulana mu Mukono. Era njaga okwebaza abakulembeze nti mwebale muwona oluguudo lwe olwa Ssemusambwa, kubanga abamu mubikola abantu bamaze okugenda nga tebakyabirabanako, naye mwebale nnyo, mwebalire ddala okuba nti mwamurecognizinga abadde muntu wa mugaso mu kitundu kino. Omukulu Ssemusambwa tubadde tutuulako naye mu biseera ebimu. Tetulina District Service Commission myaka tugenda mu mwaka mulamba, tuli mu kwerumaaluma. Bannamukono abo tuveewo, bannange tuli kumpi n'ekibuga, bannaffe batambudde bakula, ffe tuli mabega. Buli omu abuuza ki ekyatuuka e Mukono, ki ekyatuuka Omukono. Sente tuziweereza, mukulu Nkoyo, sente tuziweereza so zijja. Kakati lindako omukulu